bagenze okuziba olunaku lwajjo ng'olukanga gw'ebigenda okuteesebwako olunaku olwaleero mu lutuula lwa Paalamenti lwabadde lumaze okufulumizibwa era ababaka enkoko bagikutte mumwa nga babadde balindiridde olutuula olutandika ku 8. Wabula ababaka bakanze kulinda sipiika nga talabikako olw'oluvannyuma lw'ebbanga eriwerako abayambi ba sipiika balabiddwako nga bajjawo ebyo sipiika by'akozesa mu lutuula ekireesewo ebibuuzo eri ababaka obanga ddala olutuula lunaabeerawo. Oluvannyuma ababaka bafulumiziddwa nti olutuula lwa Paalamenti olw'olwaleero lusaziddwamu ne lwongezebwayo okutuuka olunaku olw'enkya ng'ensonda zitutegeezezza nti Sipiika wa Paalamenti Anita Anita Among abadde akyali mu maka g'obwa pulezidenti ntebe mu lukiiko lwa NRM olw'oku ntikko olubadde luteesa ku biwerako. Wandibaddeyo omuntu ajja n'ajyadijjani nga fomale mu butongole ntumanya. Yadde ng'ebyabadde biteekeddwa ku lukangagga lw'ebibiina okuteesebwako olunaku olwaleero ebadde ensonga ya kukyusa bukulembeze wa bukiiko bwa Paalamenti obukubizi w'ababaka abava mu kibiina ekiri mu buyinza. Ababaka abalala bagamba nti badde baagala kukozesa lutuula luno okwanjulira Paalamenti ensonga eziruma abantu baabwe okuli ennyumba z'abantu ezamenyeddwa Nema mu Lubigi. Kuba abantu baffe okubanga webatunuulira essaawa eno basendebwa era bagobebwa, lwaki omuntu omunaku omuntu omwavu ye yasendebwa nga wakyaliwo ebizimbe nga ne wogenda essaawa eno obira ddala biri mu lutobazi? Abamu ku babaka bagamba nti babadde baagala Paalamenti eteese ku nsonga z'ababaka abeeyongedde okuyitibwa ku kitebe ky'abambega. Ensonga y'omubaka akamba po eyakwatiddwa oluvannyuma lw'okuweebwa akakalu ka kkooti n'ensonga endala ezigwa mu kkubo eryo, era abamu bagamba nti babadde baakwanjulira Paalamenti ekiteeso minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga ayitibwe abeeko by'atebya ku nsonga zino. Engeri abantu gye bakwatibwamu olaba ababaka be bayodde mu ngeri etategeerekeka. Ebintu bingi nze ndowooza mu ggwanga ebyetaaga okwogerwako. Ntuula akakiiko ka Defense ne Internal Affairs, twawandikidde Minister Internal Affairs ajje mu kakiiko atunnyonnyole abo ababadde n'emmundu be baani, ye omubaka akamba ali ludda. Ng'omubaka ababaka batono abaakwatibwa bwe batyo naye olaba akakamba basookedde kwani kwa kamba. So no one is safe. Baka Medadi Rubega Sigona agamba nti ebyokukwata omuntu yenna abeera ayimbuddwa kakalu ka kkooti kimenya mateeka. Ono y'omu ku babadde baagala minisitule y'ensonga za ssemateeka ebeeko by'eyanukula ku nsonga eno nga yamyuka ssaabawoleza wa gavumenti Jackson Kafuzi abuuziddwa ku nsonga zino atwanukudde. Ennyingo ey'18 eragira ebitongole byonna n'abantu ba ssekinnoomu okusobozesa kkooti okukola omulimu gwazo. Buli muntu yenna alemesa kkooti okukola omulimu gwayo nga ssemateeka bw'agamba mumenyi w'amateeka. Sinnalaba kintu kyonna, nze siraba TV. Embeera ey'okukwata abantu kkooti bebeeyimbudde tekibanafuya? Bwe kiba nga weekiri tekikkirizibwa, bwe kiba nga kyabaddewo tekisaanye. Naye nze ng'omuntu sina kye nnaalabye kuba saafunye budde bulaba TV. Ke mazima matuufu. Bino bijjidde nga n'enteekateeka ey'okukuŋŋaanya emikono eringa ekyakwamye oluvannyuma lw'ababaka abali emabega w'ensonga eno okutegeeza nti balemereddwa okuweza emikono egyetaagisa era ng'ensonga zino nazo zijjulidde lunaku lwankya. Era tulowooza nti n'ensonga eno kagwakeketonye wiiki eno tukijja mu ddiiro. Joseph Serwoza, BBS Telefina, Paalamenti.